I, Muganzi Mark Mayanja, being returning officer from Mukono Electoral District, pursuant to the Parliamentary Elections Act 2005 as amended, declare Chibule Ronald duly nominated as a candidate to contest for the election as Member of Parliament for Mukono North Constituency in Mukono District. Congratulations, Chibule Ronald. Andise campaign ekisinga njagala kulwanisa bola lya mirimu nga tuyita mu kugunjawo emirimu ng'amakolero ge tulina n'okuyamba ebyobulimi kubanga tibuli ggombolo lirina tractor ate n'akatale bwekali ak'abalimi. Ebyenjigiriza tubitumbudde, ebyobulamu amalwaliro gaffe linasanga teriri ku health center 4 kati ku Gumbi neri Champs bali tutte gavumenti kyendowooza mbobuweereza busemberedde abantu. Tukoze ebimu ebitali byaffe okugeza nga bridge yewalusubi abantu babadde bafiira n'ennyanya zaabwe ne zigwa, kati ngikoze ng'omubaka wa palamenti okufa kw'abantu kukola. Ku mulundi guno amasannyalaze gye gatannatuuka ne contractor simanyi yatuuse mu ggwanga olwa covid yabadde yakwatibwa Nigeria, kati katoogo ku Mande batandika okusimba emiti gy'amasannyalaze. Kati n'olwekyo bye bamanja bitono naye njagala okuddamu baweereza mu palamenti okwongera okutuusa obuweereza bwange eri abantu ba Mukono North. Twagadde okumanya minisita Mugaita National Water akola bulungi ku nsonga ya during COVID-19 amazzi gaaliwo. Naye kati twagala okumanya coverage etuuseewa kati sofa gavumenti etumiridde especially nga tuwulira hand washing facilities. Ekisooka buli ssomero oba ebifo ebyolukale tubisaddemu PSPs okuyambako abantu okunaaba mu ngalo kye bayita public stand post. Tuzongeddemu olwa covid okulaba nga abantu banguyira okunaaba mu ngalo wonna ewababo, era ne Mukono tutandise okuziraba nyingi zeeyongedde. Mu bifo by'amasomero tugenda kikola nnyo, mu masinzi tugenda kufuba okulaba every public place nga waliwo at least washing facility gye bayita PSP okusobola okulwanyisa ekirwadde ate n'okuyigiriza abantu obuyonjo, kubanga ekirwadde kijja kugwawo naye obuyonjo mulimu gwabwe okububeera. So ge magezi genandiwadde. Yes, percentage yeeyongedde ate mbakubiriza bakozesa amazzi g'enkuba harvesting baago ga bwereere tegaleeta bbiira. Sizoni ng'eno buli muntu alina amabaati balembeko amazzi mu maka gaabwe. National Water coverage mu ggwanga eri ku 8 mu kibuga kubanga eri national water naye mu byalo tuli ku 7. Ng'ekigendererwa kyaffe nga gavumenti tuba ku 10 naye weesanga ebitundu ebimu tebirina mazzi ga wansi ge bayita underground nga tugajja ku nnyanja ne tugavuga. Kati nga Mukono amazzi ge tugenda okukozesa tugenda gajja Katosi agagenda tuyamba emyaka 6 mu maaso. Eyo project egenda kuggwa mu January, egenda kwongerako percentage y'abakozesa amazzi okulinnya waggulu. N'olwekyo si yeyo yokka n'endala nnyingi, Gulu ne Kapchorwa Fort Petro tuzikoze ezifaananako zino zibayita bulk transfer. Amazzi ogajja mu nnyanja ne mugatwala gye gatali pulaani yaffe.